olugero lwaffe munnange nno gwe nakoze naye si gwogenda otuwa olugero esimi nnyo olinayo olugero munnange lwoyinza okutuwa ennyo tweyanziza fumita oluboozi olugero lwaffe lulina omutwe ogugamba nti omukadde n'abakozi be olugero luba n'omutwe luba n'omutwe luba n'omutwe olugero mbadde ekyo mbadde nkyerabidde otyo omutwe mwe tujja ekyokuyiga awo olwatuuka munnaffe ng'otulabira ewabawo akakazi akakadde kaalina bawala baako kaali kakazi nga bwe bakayita bwenzukira kaalina abawala baako babiri abaakayambangako kakakalabizaako ejawaka kaalina n'enkoko yaako eyaseggwanga era nga yekagerera obudde abawala abo kabaza okusanga ng'enkoko ekookolimi otyo ze ssaawa nga 10 ez'ekiro naye nga ani gw'ozikeeza tozikeera sizikeera olwo ne kayima mu buliri bwako nno kabaduumira batandike okwabalagana n'emirimu ngako kakyebase anti wulira olwamalanga okubaduumira akaddamu kwebaka ngako kaddawo ne kaali kakolamu akafuluuta abawala bano banyiganga nnyo era ne basunguwalanga nnyo olw'omukadde ono okusigalanga nga ye yeebase nabo bafa abinanaagalimu kujoga ate n'okusingira ddala baakyawa enkoko bagikyawa eno yakookolimanga ku makya ku ssaawa 10 ez'ekiro okubasubya otulo twabwe otw'okumakya otuwooma bwe batyo lumu beegeya basooberedde enkoko era okukakkana nga baginywedde ensingo bagitta baginyoola kati yaleziza gwakibanga gwakukookolima kuleekananga mu ttumbi bwe batyo bagikulubbiza bagisudde wala nnyo eyo era badde basanyufu ogwo guwedde nga guwedde essanyu eribaliko lya mwoki wa gonja kozi yakola atya omwoki wa gonja asooka kukuba mu ngalo n'alyoka amulya asooka kukuba mu ngalo ale kimukubye mu ngalo ki anti aba ayokya bwakubako bwazaayo bwavumbika olwo ne weesunga okutandika okwebaka emboleera ng'omuzaana omulekera obuliri ekiro ekyo beebaka gubali wamu kubanga seggwange badde battira otulo twabwe otw'okumakya nga tekyaliwo tinkugambye enkeera baazuukuka basambira waggulu nga jjanzi mabega nga jjanzi nga balaba mukazi mukulu bimusobedde bazuuka n'enjuba ssebe emalidde ddala okuwanga tebaagala kukola obutayagala kukola oba oluzungu kiba lezi bwe bugayaavu mu Luganda tebalwa nga buli omu agenda kukola ki kukakkalabya egibaweebwa akati olwo munaye mukazi mukulu yasiba munyiikaavu nnyo bwe bayise akakadde mu kusooka omukadde ono kandi yali munyiikaavu era omukadde kyeyakola ekiro nno nkusesa yeebakawo katono tulo teebaka twambwa n'alyoka abakeeza mu bunyonyi n'okusingako obudde omwo bwe yabakeereza budde ki ssaawa nga 11 nga busaasaana nga tebusa kubanga bwe batuga ti yeebakawo tulo twambwa yeebakawo kaseera katono ekitegeeza nti ate ye yakeera nnyo okusinga ku nkoko enkoko ekookolima 9 kati ndoza ne bazuuka 10 kati ye mukadde yazuukuka tebunnakya kuba yeebakawo twambwa n'amala nazuukuka kakati bunnaayo ye ngadda mu kisenge ng'era nga bw'abadde ng'akola abakyala bakandanga kwewozaako nti munnaawe obudde bukyali kiro nnyo nga buteerere bakanda kuwoza nti mukulu otuzukusiza kakati mu ttumbi ssaawa 7 ez'ekiro nga buteerere kwaye nti gabalamye kuzuukuka mwe mubakane n'emirimu
ate oba enkoko yange ebadde nnyambako kubaza okusanga obudde bunaatera okukya simanyi gyeri. Kakati yabaza okusanga ng'obudde bunaatera okukya. Aleka abawala bawumpuguma mu ttumbi nga babika n'agali mu gaabwe era nga bwe beevuma obusiru oba abassa sseggwanga eyabaza okusanga lwakiri ng'obudde bunaatera okukya.